kubanga bazitutuusaako. Wabula amasukkulumu gano we gadde gagenda mu maaso, Folofiga ayina emboozi esinze okumukwatako gy'agambye nti emulumizza nnyo omutima. Folofiga, emboozi eyo ebadde emboozi ki era lwaki ekulumizza nnyo omutima? Emboozi enumiza omutima ebadde y'abakyala, omukyala abadde atembeeya ng'adduka. N'omukyala abadde atasobola kwogera, bamukubatyagasa baba waraniwati kwegamba nekinnuma nnyo nekinkwatako nnyo.